Abantu abadde bakulembeddwamu abavuzi ba boda boda bataayize motoka ya poliisi ebadde eyitawo ne bagikako okutwalirako omulambo gwa muvuzi wa boda boda atomeddwa nannyini bbala ya Vision Kong esangibwa e Kabalagala. Kigambibwa nti Bruno Bahati abadde avuga motoka ku speed olunatomera omusajja abadde atambulira emabbali w'ekkubo n'amumenya amagulu era oluvannyuma n'atomera n'omuvuzi wa boda boda Steven Byalugaba n'amuttirawo. Byalugaba ngono abeera Tula Kawempe abadde avuga boda namba UDM 292U era nga yonna yonoonese kyokka nga Bahati ayongedde kuvuga asobole okudduka n'atomera emmotoka endala bbiri okubadde taxi namba UAG 729U n'endala ey'obuyonjo nga wano we bamukwatidde ng'atuuse ku dipo ekibuli. Waliwo taxi ebadde emuli maaso n'agikoona ku saidi ye n'aba nga na diverting nga nadda ku saidi yange n'ankoona ku saidi ya passenger. Okusinziira ku atwala ebidduka ku poliisi ye Kabalagala Sivasco Apollo Bahati bamukebedde ne bakisiŋŋaana nti abadde atamidde era ne bagamba nti bagenda mugulako emisango egy'enjawulo omuli n'ogw'okutta omuntu. Kibuli kwa Akabenje kano okunywa omwenge mungi. And from Sanze Munga, which is above the recommended level of 0.35. Emmotoka ne pikipiki ezibadde mu Kabenje kano bitwaliddwa ku poliisi e Kabalagala ate omulambo ne gutwalibwa e Mulago. Joseph Innocent Senfuma ne Decent Segujja be bakusakidde guli lino ku Lw'e TV.